Mukutandika. Over the course of my Unagamba nti okusinzira ku ngeri gye ntambudde mu bulamu buno. Forever to those with whom we share blood. Natukesea n'enkikiriza nti ebiseera ebisinga tulina okukwatagana nabwe tugabana omusaayi. That bond can be our greatest strength. Era ng'agamba nti enkwatagana ebiseera ebisinga ge gabeera amaanyi. Newankubadde ate osobola okukyejjusa. Kino ekintu kizze kiruluma gyendi okubeeraddayo emabega. Batugamba tuli ku Mississippi River myaka 300 egyetoolodde. Ebikumi 300. Kati waliwo abaali eno erudda ku mwalo. Bagenda okuza amaaso nga balengera eryato eryali lisembera. Wabula eryato eryali lisembera sigamba nti kwaliko baana sigamba nti oba kwaliko ki. Baatukeseya ne balyekengera. Kono neoza tugendeko tulabe. Eryato baani abaliko. Eryali likwateko okusembera erudda ku lubalama. Baakwatekko ne bayitawo ne bajja munda. Kaino otwolekedde akayitibwa originozi. Ono yagamba soko linde bagenda otuuke bali munda tebalina gwe basiika nayo. Ono abuuza buli omu yenna aliludda wa. Kyabika baalisuddewo ne basalawo bagezeeko okukola ebirala. Ono kyava bagamba okusiira nti kuli aliko tuuza tutwale kye twagala. Bagenda okuza amaaso ne balengeramu essanduuke. Soko bikule essanduuke ezo. Bikule essanduuke ezo tulabe. Ono yakwateko baabikule essanduuke agenda okuza amaaso mwalimu abalimu nga bafumitiddwa. Kyava agamba kiki kino. Mwali mukoro ng'ogasseeko ne ffiini. Katonda wange. Abaali wano agenda okuwulira. Katonda wange. Bali bakwata ekkubo ne babeetikka. Kyava ayitamu. Abadduka ne bamusika ne bamutwala. Ne ffirimu nga zino empya enjogerere tebatukkiriza ziteeka ku YouTube. Bwetuziteekayo bazikuba strike ne baziggyayo. Sinakindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo. Gw'oyagala okulaba ffirimu ennamba, link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link gy'empiininze. Comment gy'empiininze mwemuli link. Kona bukoonyi omwo ojje nkuweereza link yayo library. Okozesa data mutono okulaba ffirimu, ffirimu yonna ogiraba ogimaleyo ng'ate njogerere. Bwe baba bazigyeko comment then enamba gy'olabawo waggulu. Jangu mu kabokisi kange aka WhatsApp nkuweereza link. Ffirimu yonna ogiraba ogimaleyo. Mpeereza ka message kw'eyo enamba eri awo waggulu. Kweleze linki filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Ne filimu nga zino empya enjogerere tebatukkiriza ziteeka ku YouTube. Bwetuziteekayo bazikuba strike ne baziggyayo. Sinakindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo. Gw'oyagala okulaba filimu ennamba, link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link gy'empiininze. Comment gy'empiininze mwemuli link. Kona bukoonyi omwo ojje nkuweereza link yayo library. Okozesa data mutono okulaba filimu, filimu yonna ogiraba ogimaleyo ng'ate njogerere. Bwe baba bazigyeko comment then enamba gy'olabawo waggulu. Jangu mu kabokisi kange aka WhatsApp nkuweereza link. Filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Mpeereza ka message kw'eyo enamba eri awo waggulu nkuweereza link. Filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Ne filimu nga zino empya enjogerere tebatukkiriza ziteeka ku YouTube. Bwetuziteekayo bazikuba strike ne baziggyayo. Sinakindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo. Gw'oyagala okulaba filimu ennamba, link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link gy'empiininze. Comment gy'empiininze mwemuli link. Kona bukoonyi omwo ojje nkuweereza link yayo library. Okozesa data mutono okulaba filimu, filimu yonna ogiraba ogimaleyo ng'ate njogerere. Bwe baba bazigyeko comment then enamba gy'olabawo waggulu. Jangu mu kabokisi kange aka WhatsApp nkuweereza link. Filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Mpeereza ka message kw'eyo enamba eri awo waggulu. Kweleze link filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Ne filimu nga zino empya enjogerere tebatukkiriza ziteeka ku YouTube. Bwetuziteekayo bazikuba strike ne baziggyayo. Sinakindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo. Gw'oyagala okulaba filimu ennamba, link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link gy'empiininze. Comment gy'empiininze mwemuli link. Kona bukoonyi omwo ojje nkuweereza link yayo library. Okozesa data mutono okulaba filimu, filimu yonna ogiraba ogimaleyo ng'ate njogerere. Bwe baba bazigyeko comment then enamba gy'olabawo waggulu. Jangu mu kabokisi kange aka WhatsApp nkuweereza link. Filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Mpeereza ka message kw'eyo enamba eri awo waggulu nkuweereza link. Filimu yonna ogiraba ogimaleyo. Ne filimu nga zino empya enjogerere tebatukkiriza ziteeka ku YouTube. Bwetuziteekayo bazikuba strike ne baziggyayo. Sinakindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo. Gw'oyagala okulaba filimu ennamba, link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link gy'empiininze. Comment gy'empiininze mwemuli link. Kona bukoonyi omwo ojje nkuweereza link yayo library. Okozesa data mutono okulaba filimu, filimu yonna ogiraba ogimaleyo ng'ate njogerere. Bwe baba bazigyeko comment then enamba gy'olabawo waggulu.
jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili muyo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili muyo nojirabo jimaleyo ne pili ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru kuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere we baba bazije ko comment then e namba jola ba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yo nojirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka ibazi kuba strike ne bazija sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagalo kulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono kulaba pili mu yo nojirabo jimaleyo ngatenjogerere
we baba bajijeko comment chiden e namba jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkuweleze link ya yo library okoze data mtono okulaba pili mu pili mu yonojira bo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment den e namba jola bawo waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo pereza ka message ko e namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonojira bo jimaleyo ne pili mu ngazi no empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etu ziteka bazikuba strike ne bazijaye sina chindi na YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo
ojye nkuweleze linki yayo library okozesa data mtono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeko comment then enamba gyolaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba firimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba firimu firimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweereza linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweereza linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweleze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweereze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweereze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweereze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweereze linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze comment gyempiininze mwemuli linki kona bukoonyi omu ojje nkuweereza linki yayo library okozesa data mutono okulaba pirimu pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ngate njogerere bwe baba bazijeeko comment then enamba gy'olaba waggulu jangu mu kabokisi kanga ka WhatsApp nkuweereza linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo pereza ka message kwe enamba eri waggulu nkuweereza linki pirimu yonna ogiraba ogimaleyo ne pirimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube tuziteekayo bazikuba strike ne bazijayo sina kindi ne YouTube yaffe basobola okugiggalawo gw'ayagala okulaba pirimu ennamba linki njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo linki gyempiininze
comment jempine nze memory link kona bukonyo mu ojenkweleza link ya library okoyesha data mtono kulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo gatenje ogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkweleza link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkweleza link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempininze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempine nze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempininze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempine nze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempininze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempininze comment jempine nze memory link kona bukonyomo ojenkweleza link yayo library okoyesha data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazije ko comment then a number jola ba waguru jangu mu kabox kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message ko enamba eliya waguru nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube tuziteka bazi kuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya pe basobola jigalao gwayagala okulaba filimu enamba link njikuteredde mu comment section
Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli link. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp mkuweleze linki. Pilimu yu noji labo jimareyo. Peleza ka message kwa ye namba ya wagulu. Kuweleze linki pilimu yu noji labo jimareyo. Ne pilimu ngazi ino empia enjogelele tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pilimu namba. Linki njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli linki. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Ne pili mungazi ino empia enjogelele. Tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike. Ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pili muyo namba. Link njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli linki. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu. Pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp. Mkuweleze linki. Pilimu yu noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze linki. Pilimu yu noji labo jimareyo. Ne pilimu. Ngazi ino empia enjogelele tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pilimu namba. Link njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli link. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu. Pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Ne pili mungazi ino empia enjogelele. Tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike. Ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pili mu namba. Link njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli linki. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu. Pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp. Mkuweleze linki. Pilimu yu noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze linki. Pilimu yu noji labo jimareyo. Ne pilimu. Ngazi ino empia enjogelele tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike. Ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pilimu namba. Link njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli link. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu. Pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze link. Pili muyo noji labo jimareyo. Ne pili mungazi ino empia enjogelele. Tebatukiza ziteka ku YouTube. Wetu ziteka iba zikuba strike. Ni bazi jayo. Sina chindi na YouTube ya peba sa ulojiga lao. Gwayagaro kulaba pili muyo namba. Link njikutelede mu comment section. Kona mu comment section wali wali linki jempi ninze. Comment jempi ninze memuli link. Kona buko nyomu. Ujenkuweleze linki ya yu library. Okoyise data mtono kulaba pilimu. Pilimu yu noji labo jimareyo. Gaten jogelele. Webaba bazi jeko comment den e namba jola bao wagulu. Jangu mkaboku sikanga kwa WhatsApp. Mkuweleze link. Pilimu yu noji labo jimareyo. Peleza ka message kwe namba ya wagulu. Mkuweleze link. Pilimu yu noji labo jimareyo. Ne pilimu.
ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba film namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleza link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleza link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link film yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru kweleze link film yonno jirabo jimaleyo ne film ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba film namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link film yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru nkweleze link film yonno jirabo jimaleyo ne film ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba film namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba film namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link film yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru nkweleze link film yonno jirabo jimaleyo ne film ngazino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube etuziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba solo jigalao gwayagala okulaba film namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link jempi ninze comment jempi ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleze link ya yo library okozesa data mtono okulaba film film yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then namba jola bawo waguru jangu mu kaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo peleza ka message kwa namba ya waguru
nkweleze linki filimu yonno jirabo jimaleo. Ne filimu nga zino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Bwe tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba filimu enamba linki njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link. Pili mu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo. Ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru. Kweleze linki filimu yonno jirabo jimaleyo. Ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba filimu enamba linki njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link. Pili mu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo. Ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru. Kweleze linki filimu yonno jirabo jimaleyo. Ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba filimu enamba linki njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link. Pili mu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo. Ne pili mu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze linki. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Pereza ka message kwe namba ya waguru. Nkweleze linki filimu yonno jirabo jimaleyo. Ne filimu ngazino empya enjogerere tebatukiriza ziteka ku YouTube. Tuziteka bazikuba strike ne bazijayo. Sina chindi ne YouTube yaffe basobola jiggalawo. Gwayagala okulaba filimu enamba linki njikuteredde mu comment section. Kona mu comment section waliwo linki jempininze. Comment jempininze memuli linki. Kona bukonyo mu. Oje nkweleze linki yayo library. Okozese data mtono okulaba filimu. Filimu yonno jirabo jimaleyo. Gaten jogerere. We baba bazijeko comment den e namba jola ba waguru. Jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link. Pili mu yonno jirabo jimaleyo.
pereza ka message kwa ye namba ya waguru kweleza link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazi ino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube wetu ziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba sobolo jigalao gwayagala okulaba filimu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleza link ya yo library okoze data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then e namba jolaba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo ne pili mu ngazi ino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube wetu ziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba sobolo jigalao gwayagala okulaba pili mu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleza link ya yo library okoze data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then e namba jolaba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link filimu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru kweleza link filimu yonno jirabo jimaleyo ne filimu ngazi ino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube wetu ziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba sobolo jigalao gwayagala okulaba filimu namba link njikuteredde mu comment section kona mu comment section waliwo link JMP ninze comment JMP ninze memuli link kona bukonyomo oje nkweleza link ya yo library okoze data mtono okulaba filimu filimu yonno jirabo jimaleyo ngate njogerere we baba bazijeko comment then e namba jolaba waguru jangu mukaboksi kanga ka WhatsApp nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo pereza ka message kwa namba ya waguru nkuweleze link pili mu yonno jirabo jimaleyo ne pili mu ngazi ino empya enjogerere tebatukiza ziteka ku YouTube wetu ziteka bazikuba strike ne bazijayo sina chindi ne YouTube ya peba sobolo jigalao.